Nkwanirizaako mu katabo kaffe akamanyiddwa nga Zinunula Omunaku. Eno y'essula yaffe ey'omunaana emanyiddwa nga mu nsi ya Kabaka Nyerere bazisomba Bulyambwa. Y'essula yaffe ey'omunaana egamba bw'eti: bwe twamala okuwona embogo ne tusisinkana abasajja basatu ne tugenda nabo era ne batunyumiza bingi ku nsi Bulyambwa. Abantu b'omu nsi eyo gye twayingirira akawungeezi baali ba kisa kingi bulala, anti buli we twatuukanga nga batuwa emmere ya buwa era nga batulagirira n'emigiini egy'okusulamu. Nga wayiseewo ennaku nga 5 bwe kyatutuuka mu Bulyambwa, twali tutambulatambula awo kumpi n'omugiini mwe twali tusula ne tugwa mu tteeka ly'omwami Ndodooti. E Bulyambwa abaami baayo nga balina obuyinza bwa kitalo obungi, buli omu ng'ali kumpi kuba kyetwala era abalala nga bakyewaggula ddala. Mu bo nga Ndodooti yakulembera. Twagwa bwe tuti mu tteeka lye. Twali tuyitaayita ne tugguka mu kkubo eryayitanga emmanjuwe, ate nga yateekawo dda etteeka nti tewabanga muntu mugenyi yenna ayita mu kkubo eryo, si kulwa nga mujjiramu abakessi. Okulikwatirwamu ng'ottibwa buttibwa. Ffe olwaliggukamu nga tukaada, Kazzi Nabamba atujjira. Munnange nno abambowa twabagwamu 5, ng'emikono bagizza gitawemera ntungo. Olwo n'empisi tuyiseeko nga batukulubbya nga batutuusa mu maaso g'omusigire w'omwami, kubanga omwami yali amaze ennaku nga taliiwo, akyadde. Tetwalwa nga tumuumuunya mu musango, yenno nga tuwoza biki abatalina atusemba. Obujulizi obwasooka bwali bwa mumankwetu, ate obwaddirira bwajjula ebigambo bingi lufulubenje ebyatukonjerwa. Omusigire teyabandaaza ng'agutusalira kutumegga. Ekibonerezo kya kufa. Ne tumanyira ddala ng'obwaffe bugayegaye. Ekigere kyaffe kitusudde mu matigga ne mu ntata nno. Ne tutwala mu nkomyo tulindirire olunaku lwe tulitulimbulwako. Mu mbuzi ekogga omwo twamalamu ennaku 4 bunyaziti, naye zaalinga omwaka. Baatusiba bwe bati, baatufukamiza amatiitiiri ne batuweta ensingo ne baziteeka wakati w'emiti 2, ogumu nga guli wansi omulala nga guli waggulu, era emiti egyo nga mulimu ebikatokato nga toyinza kugolola nnyo nsingo yo oba okugissa ne bitakufumita. Amaaso buli kiseera nga gatunudde ku ttaka, ne tusiiba tutyo era ne tusula tukikijjana okuggyako akaseera akatono ke baatuteewuluzangako nga tulya. Omulundi gumu baaleeta gonja ayokya ne bagezaako okutumuvuubiika mu matama. Nze oyo eyali amuvuubiika mu kamwa namuluma engalo, n'ayomba nnyo nti, empayipa eno okujja okunnuma bw'eti. Yampeerera okumbonyaabonya ennyo ku lunaku olw'okunzitirako nti agenda kusooka kunsalako ekifi eky'ennyama nga ndaba akiryebulemu obulere ajje abundiise. Nze mu kiseera ekyo nali neesiniddwa nga sikyafaayo ku ngeri gye bananzitamu, anti nga mpaawo magombe gazza. Baali baakayisaawo olunaku bumu luti nga batuyiye olunyata ku bigere olwatusiiyikira omwo ekinomozo ne tujjula okufiira omwo ekituyu.
anti nga toyinza kukuba mulanga abambowa ne batakuguunya bitoliro bya miggo nti towogganira mwami ne beetotyogolera ku ffe ne bakamala. Newankubadde nga ffe tetwabalinaako ndibu naye ekkonda lye baalina ku myoyo gyabwe lyabaggweera ku ffe. Era waaliwo ne kazambi w'ebikolwa ebirala bingi bye baatukola. Ku lunaku olwokuna omwami Ndodooti bwe yadda n'alagira tuttibwe mangu mu kkomera bazzeemu enduulundu y'abasibe be yajja nabo. Ku makya g'olunaku olwokutaano abambowa ne batulaza eri ettambiro ne tusejjera mpola, naye bwe twatuuka mu masaŋŋanzira omu ku bambowa n'asumulula ensawo yange kazzi ng'ettulya mula wange mwannyinaze Omunaku bwe yansibirira lyasumulukuse dda. Mula asaasaanidde mu nsawo yonna. Bwe yali aggyamu ebintu kinnakimu, Mula n'amusensera mu nnyindo, anti emyasi ne gitta egy'okumukumu, amaziga jjulujjulu, eminyira nyirinyiri. Munne bwe yamusemberera ati alabe ekimwasimuza, naye nassa okwo. Omumbowa oli eyasooka okusumulula ensawo yali yeesangula amaziga, Kaamulali n'amugenda mu maaso. Naye bwe yayimba okubalagalwa n'okusonsomolwa wamma ggwe ennamusa n'etuuka ku nnyooge. Baalwedda ne bambuuza mbannyonnyole nga bwe guli. Ye munnange emikolo eyali omwangu okusinga kwe kubaanukula nti bassebo nno mufudde bufi. Anti mujja kubeera ddala bwe muti okutuusa olukuusi lwe lulibagwerako. Gwe kale bwe banaaba bamaze okututta ani alibanogera omunkuduulu ogulibasawula? Omumbowa owookubiri n'aboggola nti sirika era mutuvummule mangu mmwe bakali bulogo, si kulwa nga tubattira wano. N'asemberera mikolo ng'agaludde effumu lye. Nze kwe kuseka nga so nsesa lugumugumu ne mmugamba nti olowooza bw'onootuttira wano kinaaleetawo njawulo ki? Era gye tugenda kufa, na wano tujja kufa. Kale mututtire wano anti mpaawo magombe gazza. Munaaba mutuwonyezza n'olugendo okufa nga tukooye. Ko mikolo nti mbadde wuuyo wagolodde eddefumu, olinda ki atanfumita olwange luggwe? Kyokka jjukira nti okututtira wano oba eri gye mututwala tekijja kubawonya. Naye baali bakyazuuzumba n'okwekalamula, nze ne nziguka ku magezi agaatuwonya. Kye nakola kwe kwolekera omumbowa owookubiri eyali ayimiridde awo ng'asirise ebbanga eryo lyonna. Bwe namala okutemya ku mikolo asirike, ne mmugamba nti wamma basajja battu tujja kubawuvumula, anti nammwe si mmwe mwatusalidde ogw'okufa, wabula mutuukiriza kiragiro kyabaweereddwa. Kale mmwe tubabonyaabonyeza ki? Leero tunaafuuka kiiso kya mbuzi? Ebigambo bino nabyogera mpola mpola ddala nga buli kimu nkisimbako amannyo era nga nkiggumiza, kyokka nga mbuusabuusa oba ng'omutego gwe nali mbasembereza tebaagulengere kugwebalama. Bwe ntyo nga bwe nfuuyirira ku kannaswi ne mbasaba banteewuluze ku mikono ndyoke mbaggyire mu nsawo eddagala ery'okubavunula. Ko omumbowa oli nalukalala nti litulagirire, naffe tulina engalo ezirijjamu, oyagala tukusumulule oyongere okuloga? Ko munne olina agatambaala ebitambo ebinaakujja omusaayi mu matu?
ono omusajja gwe tusibye emiguwa ku magulu asobola atya okutuddukako? Sinakindi ne bwe tutamusumulula mikono ayinza okwongera okutuloga. Kale nno endwadde egenze okutukwata tumaze kumusumulula mikono? Mpozi nga ggwe tolumwa nnyo, naye nze mpulira ng'amaaso agambuuka mu kiwanga. Nga bamaze okwogera bokka na bokka mu kaama ebigambo bye ssaamanya, oli Nalukala n'ajja nsumulula emikono. Ekyo nga kiwedde n'ankwasa ensawo yange gye yakwasa obusongezo bw'engalo era gye yampeereza ng'atunudde ekimbalimbali. Ng'amaze okugimpa ne mbayita basembere wendi, nabo tebaali babi nga basembera. Nze kwe kubakuba amabega ne nningiza mu nsawo ng'alinga kyessaagala balabe. Mu kaseera ako kennyini ne njoola olubatu lwa mmula nga tebannategeera n'ekyenkola, ne nkyuka omulundi gumu ne ndubametta mu maaso, wamma ggwe ne kibula omukombi. Omu yali ankunukkiriza anteme n'atema munne. Baabo bayambalaganye ebigwo bisse. Kino kyani ky'omu, kino kyani kya mulala. Bwe nali nkyatangaaliridde mbatunuulira nga bwe beekuyenga ne nzijukira obulamu. Ne magamaga kye nnaasazisa emiguwa, kazzinga n'emikolo yagguse dda mu kirowoozo kyange. Kwe kuŋŋamba nti kwata effumu eryo erikuli okumpi osazise eryo. Omu ku bambowa kwe kugamba nti ssebo tosala. Era n'ayita munne amuyambe kubanga yalowooleza ddala ng'alwana nange era nga mikolo nze yali awa amagezi amusazisa effumu. Nga bwe twali bawakasanke, saalwanga nnonda ffumu nga nsala miguwa egyali gitusibye amagulu, nga nsala na gyali gitusibye emikono, nga twekomya mafumu agabadde ag'abambowa nga tuyotta. Naye amagulu nga galinga biwuulowuulo era n'ebigere nga bitiiriika musaayi olw'olunyata lwe babiyiwako, naye nga tetuwulira bulumi bwonna wabula okuduma obudumi n'okumala gapaala. Tuba tudduseeko akabanga ne tusisinkana ekibira ne tukyamukako katono okuva ku kkubo ne twekweka. Kubanga twalowooza nti bwe tudduka omulambaalo si kulwa nga tusanga abantu ne batuyimbamu obwala ate ne batuzzaayo emabega nga balowooza nti tulina kye tusobezzaayo okudduka, oba yadde abambowa abalala okutuwondera nga bategedde ebibadde ku bannaabwe. Nga batamanya alirira nnyina, bwe twalwawooko akabanga nga tuwuliriza nga wonna teri kanyego ate nga n'ennyingo zonna zaatadde dda, munnange nno ng'otwo tutuggyawo. Okugenda okuzuukuka ng'enjuba etuli mu mutwe era ne tumanya nti ne munda muli muwawu. Nga tunoonya amatungulu nga tulyako, nga tunoonya amazzi nga tunywa era nga tweyiwako nga n'ebigere tubinnyikako nga biwoleramuko. Twalaba obudde bumenyese ne tuva mu kibira ne tubebbera nga tugenda tupipira bupipizi era nga bwe tweboolya. Bwe twawulira ng'omuntu ajja ne twerimbika mu miti okutuusa lwe yamalanga okuyitawo, naffe ne tulyoka tudda mu kkubo ne tutambula mu ngeri eyo okumala ebbanga ddene ddala. Munnange nno bwe twafuuka tutyo empulunguse mu lubengo lwa Ndodooti ne tuwona mu mannyo g'empisi, naye nze ndowooleza ddala nti baba kutuwondera tebandiremye kutuggukako kubanga mu kusooka tetwekweka wala singa ffe embuyaga ezikunta, naye Katonda yazza bibye. Tugenda ku ssuula ey'omwenda egamba nti tulondebwa omusajja Kirimuttu Lulangalanga. Tulondebwa omusajja Kirimuttu Lulangalanga. Eyo y'essuula ey'omwenda.
we tugenda okutandikira.